The world is aware that there's corruption in this parliament. We want this matter to be debated. Why are you running away from that debate? You are meant to be neutral, give space for all of us equally. Why are you making us suffer, running through this country looking for signatures to debate this matter of corruption in this parliament? You need to come out clean. Right Honorable Speaker, you, Right Honorable Anita Among, has been painted out for being corrupt. Your name has been mentioned for being corrupt. We are also having a motion to have a matter debated on the commissioners. We have our evidence. We want to lay and have them defend themselves. You are all blocking us from that. What is this parliament all about? Where are you taking this country? Today, this country is under panic. Today, they have deployed the army massively because of issues of corruption in this country. Why don't you let Ugandans free from corruption? Why don't you allow us debate the matter of corruption in this parliament, here in this floor? It is too much. We are not thieves. All these MPs are being painted. If we know we are clean like me, screen me. We have evidence against them. We have evidence. So we need this matter be debated. You need to clean your name. Deputy Speaker yourself. Anita Among needs to clean her name. The commissioners need to clean their names. The ministers need to clean their names. And us MPs, if you have anything against us in this parliament, we need to clean our names. Thank you. Why don't you want this matter to be debated on this floor? Deputy Speaker, we need this matter addressed. Thank you. If not, we are ready to join the Ugandans because you're blocking us the opportunity to debate. We were voted by our voters to come and debate. Why are you running away from debate, Deputy Speaker? Yes, all right. Oli ku Yugi Update TV ko sinzo bango otuuliriza era nkutegeeza nti okola kyamaanyi nnyo okubira ku mayengo gano abali emitala w'amayanja bannange mbalamusizaako nnyo abali Kato, Oman, Dubai, Saudi Arabia, Canada, Kata, Jordan, mwena bali ku kyeyo abagenda maaso pakasa musobole okuba nga mubaako kye mukolera eggwanga lyammwe mbalamusizaako nnyo. Kati naawe wennyini wenjagala tutandikire naye nga gwe tannatuyingako kirira wansi waliwo ekigambo subscribe osobole okuba nga okikoonako obeere nga naawe oli omu ku mugendo otwegatteko gwe omukwano gwange ali eyampuliriza. Yes, kakati tumanyi bulungi nnyo wiiki ewedde. Njagala kuyisa bye tuyiseemu mu wiiki eno ebadde mu parliament nga parliament egenda maaso n'okuyisa etteeka lino erya UPDF amendment bill. Etteeka lino nagambye nti lyabadde n'ekigendererwa ekyokuwa omwaganya military court okubanga egenda tandika okukozesa aba civilians okwetoloola mu nsi ya Uganda. Kitegeeza nti nno buli muntu yenna aneekuusaako ku kimilitary equipment wa weapon wakutwalibwa mu military court. Wabula twalabye Anthony General ng'avaayo ng'agamba newankubadde bano abasindiikiriza etteeka lino okuyisibwa abaka ba parliament mulwane nnyo mwongereko procedure egamba nti equipment zonna zonna eza UPDF zibiri nga ziri recognized nga bazirebolinzeeko so that omuntu aleme gikwata giplantinga maka ga muntu olw'okuba nti amuyinako akamulumulu olw'okuba nti kali ku ludda oluvuganya asobole okuba nga amwataakinga asobole omutwala mu military court kuba ajja kuba bamaze okuweebwa amaanyi no authority ewozesa ba civilian. Newankubadde mwami Yoweri Kaguta Museveni akimanyi bulungi Supreme Court yavaayo dda neekubamu military court ebituli ng'ebagamba tebalina wadde ttondo ly'obumanyirivu okukozesa ba civilian. So ng'ate ng'oggyeko ekyo kisobola ssemateeka kitatana ssemateeka waffe w'eggwanga Uganda. Ate n'ekirala okusinziira ku article 117 Kawairo Ba kakulaga bulungi nnyo UPDF billion gye baagala okuyisa weekyoboola ennyo ssemateeka saako n'okubazza emabega nga bo aba Supreme Court okwongera okulaba nga babawewa nnyo okubazza wansi. Yo Supreme Court egamba tewali military court kyekola judiciary kyetasobola kukola. Judiciary yeetaaga bwetaazi kutendekebwa
efuna exercise okusobola okulaba nga handlinga military cases bwe nga kibeekwasa kubanga nabo bennyini tebayinaayo bumanyirivu mu kukozesa ba civilian kukozesa civil cases kitegeeza nabo balina okuba nga batrainingibwa kakibadde bagenda okukola bakikole mu judiciary esobole okuba nga efuna obumanyirivu newankubadde bibadde bigenda mu maaso parliament yalemeddeko n'ekikolwa ekyo ekyokuyisa parliamentary bill era olunaku olwokubiri tulindiridde okuwulira ensala ya parliament kuba byasigadde emikono gyayo ng'era walaba coffee bill we yali eyisibwa biyisibwa ku mpaka olw'ekigendererwa ate bagamba amendment bill eno ya UPDF erimu ekigendererwa nga tageti yaabwe batagitinze opposition naddala ekibiina kya National Unity Platform okubanga red belt zino zibakaayanya zibalumya omutwe okubanga ekibiina kino kirina uniform gye kyambala ne kibeera recognized mu society kitegeeza western powers zigenda kuba zitandika okurecognize ekibiina kino ekya NUP kubanga kirina obuwagizi ate era ne popularity mu bantu mwekiri kakino kye kisinga obbatiisa wabula newankubadde ebyo biriwo ebityo parliament tiyateeseganyiza wiiki ewedde ku UPDF amendment bill wabula omubaka Yeke Adria yavuddeyo n'agamba yeetaga speaker parliament annyonnyole ensonga lwaki agenda maaso n'okwesirubabba ensonga y'obuli bw'enguzi waki tebaagala giteesaako wano mu komiti ate nga bakimanyi bulungi nnyo ebafuukidde ekizibu ebalebolinze bubi mu ggwanga lyabwe sako ne wabweru w'eggwanga era nayongera maaso n'okulumiriza speaker parliament Anita Among tinawe kenyinyini oli lebodi wenyigira dda mu buli bw'enguzi kati wekiba nga si kituufu twagala muveeyo mutukiralifying mutulage amazima kubanga ffe n'obujulizi tubuyina obwabo abali b'enguzi kakati ensonga nebeera nga erinnya enkandaggo kitegeeza nti nno okusobola okulaba nga speaker Anita Among yeetawuluza ku kijja ekya honorable Yeke kiyaleese balina okuba nga bagenda mu maaso n'okusaakolinga n'okurotatinga UPDF amendment bill okusobola okulaba nga bazibinkiriza kino ekyobuli bw'enguzi mu ggwanga era yabagambye ensonga nyingi ze tulina okuteesaako ddala n'okuteesaako UPDF amendment bill okugeza ng'obuli bw'enguzi obutattanya diplomatic relation mu bakulu oba mu bakulembeze b'eggwanga erya Uganda mu gavumenti ya Uganda saako ne mawanga amalala ag'ebunaayira ne bagaa kino kitwandibadde tukolako ennyo okusobola okulaba nga tuddizibwa erinnya lyaffe nerekerawo kubanga littattanyizibwa naye honorable right speaker ensonga eno teyagiwuliriza tetumanyi oba ensonga eno enaakomezebwawo mu komiti neeba nga eteesebwako naye honorable yagenze maaso n'okulumiriza speaker nti ye ensonga lwaki ensonga eno tesekesebwako kuba buli weereetebwa ku mmeeza agisuula mu galama kakati ensonga wezito zikyali gwe mukwano gwange ali eyampuliriza nga wuliyewo nyumiro egandalo lya weekend jukira nti no kujukiza mu Katonda Robert Kyagulanyi Ssentamu ali mu Busoga gyagenze maaso n'okuliisa ekigambo kye ekyenkyukakyuka oli kuyugi update TV gwatana tweyungako kidya wansi wala ekigambo subscribe kikoneko ojja kubanga naawe otwegattako mbagaliza weekend ennungi mikwano gyange era nga mweraba.